ne bakubira omukyalo oyo. Omukyala teyawulira ekyasembayo yagamba abaana anti mukubidde abakulu bajje bayo bateereko. Naye nga ye twamutuukirira ng'omuntu kubanga tetwali mubuusiza maaso genda eri. Ne tumutuukirira abaana ne bamwegayirira n'alaga nti takyagala na kubawuliza. Ng'omugugu agulaba. Naye n'abagamba sigwa mu. Nabo nga bali awo n'abaga sigwa mu naye nga talina nnyo. Banya omugamba mutya akansubi tambulira ddala bulungi nnyo olunaku olwaleero njagadde nonye ku mukyalo ono. Omukyalo ono ye yalabikidde mu katambi ng'ali ku Uganda Airline ng'agezaako okulaajana maybe ye kyagamba nti nno ebintu bye byabulankanyiziddwa oba yayitiddwa mu kintu ekitali kya bwenkanya. Ne tugamba ate Uganda Airline yaffe ate lwaki eyaffe yetukola ebyo so n'ensalawo munoonyeeko atubuulire emboozi ddala kituufu kye yabadde alaajanira kye kituufu oba awaayiriza buwaayiriza nnyonyi ya ggwanga yaffe. Ogamba otya nnyabo? Ndi bulungi sebo. Ogamba otya sebo? Amanya Immaculate. Okay. Sebo. Twakulabyeko mu katambi kuba tugenda kwevuga speed. Mu katambi ng'oli ku Uganda Airline. Byali bitya, byatandika bitya? Kakati nze ndi client wa Uganda Airlines. Okumala ndowooza emyaka 4. Myaka 4 ng'okozesa Uganda Airlines? Nga nkozesa ennyonyi ya Uganda Airlines. Era kwegamba natambuddeko n'obujulizi obumu obulaga nti nkozesezza ennyonyi ya Uganda Airlines ebbanga. Olaba kano akatabo kano kaweddeko nga ntambula. Eno passport? Yes. Yaggwako? Stampu zajjula. N'enkwata n'eno nayo zigenda kujjula. Naye nga sikyusanga nnyonyi nkozese ennyonyi emu. Basebo ne bajja obutawa bubuno kano kajjula kano kanaatera okujjula. Zino ze boarding pass zolaba. Ate entono ezisembayo okuba entono zino ziyinza okuba nga na za myezi ng'ebiri. Zino zokka myezi 2? Yes. Ng'otambulira ku Uganda Airline? Nti ntambula buli wiiki emirundi 2. Abantu bajja kugamba otambula olaga wa? Ndi musuubuzi. Ovuga n'ogenda n'osuubula n'okomawo. Dubai n'enkomawo. Kakati saagala bwagazi gamba nti nno njogerera bubi nnyonyi ya Uganda Airlines. Era abantu bagenda kugamba. Kubanga ye nnyonyi yange kwentambulira. Sirina nnyonyi ndala. Naye ennyonyi ya Uganda Airlines erina abakozi besimanyi oba bali professional oba tebali professional kusinzira ku nkwata gye batukwatamu. Nze nsobola okubanga nina tiketi yange ya migugu 3 gye nasaze. N'otuuka wali ku kisaawe bo sisitimu yaabwe ng'eri down eraga emigugu 2. Bakumpapula kuliga emigugu 3? Yes. Wali nga bakulaga emigugu 2? Wali giraga emigugu 2. N'omugamba munnange nina okubeera n'emigugu 3. Bo ng'abantu abali professional abatulabidde ebbanga lya myaka 4 nga tutambula. Asobola okulesa ennyonyi yabusebo ng'oli awo weegayirira. Ennyonyi n'egenda ng'akutunuulidde. Weegayirira oteekeo ebintu by'okubaffe abasuubuzi. Otwala ebintu ng'omanye nti ntwala ebintu mbifunemu akasente akananyambako eri mu hotel okwebaka then kulya ngula ebintu byange nkole ki nkomewo. Ogenda olaba ng'omuntu alinga akulemesa. Wasalawo owagire ennyonyi y'eggwanga naye ng'ate ye alinga ayagala okukola ki. Kati obuzibu bwajjo bwe bwavudde sinze nabadde ntambula. Naye buli lunaku ng'ekintu ekyo nkiraba kibeerawo ku nze ku bannange bentambula nabo ku bantu ba bulijjo. Sister wange yabadde atambula ng'agenda ne munnaffe era omulala sister waffe omulala omuto naye nga ye omuto agendedde ddala. Kati sister waffe oyo omuto gwe nabadde mpadde ebintu ng'ayina ensawo ye erimu engoye ze then ne musibira box n'ebinyeebwa. Ne mugee box eno bw'otuuka muntu gundi gw'oba ogiwa akuwa akasente akogira okola ki okakozesa. Nga bagenda bwe baatuuse wali ng'omukyala mbuuza bino ebintu bibyo omwana agamba nti kati bo balina oba simanyi lwaki oba babeera balina bintu byabwe bye baagala okuyisaawo bwe balemesa omuntu okutwala ebintu bye oba kiki sisobola kikunyonnyola. Kole omwana bwe yagenze bwe yatuuse ng'omukyala amugambye box siiyo teriiko mannyago. Omwana n'amugamba
twataddeko mannya goli agenda okukola ki gye bituukira agenda olisiivinga ki ebintu ng'omukyala agamba tekisoboka ng'ateekayo ensawo yaddemu kilo 22 ku tiketi kuliko kilo 6 omwana nga beegayirira omukyala n'oli sisita wange abadde agenda omulala nga beegayirira nga beetawulawo ennyonyi ng'enaatera n'obbaleka ne tukubira abasingako ne bakubira omukyala nga tawuliriza nalabye ennyonyi naatera obbaleka ne bagamba naye mugende ebokisi mugireke nze kankole ki kambirondoole nenkera ku airline nga bwe wandabye bwe nakedde ku airline ngamba nnyonnyolamu ensonga zange nga baŋŋamba katusooke twogere n'ab'entebe batubuulire nga ntuula nninda kyate bali mu meeting kabave mu meeting nga nninda watuusewo saawa mmeka airline natuusewo saawa 4 ne bagamba ne baŋŋamba omukulu ali mu meeting ajja kubikolako ne tutuula ne tubeerawo ne ziwera 6 ne bagamba simanyi ate balina ennyonyi egenda etwala abagenda kuwumula gye bakyatikka abalina okukola ku nsonga ezo ne tutuula ne ziwera 7 munnange omwami bwe yagenze okunziriza amawulire yaŋŋambye mu bali bagambye bokisi teyabaddeko mannya ga muwala agenda naye nga amannya ge tuteeka ku bokisi omuntu oteekako ekintu kyonna ky'oba oyagala okulamba bokisi yo osobole okugiraba amangu wali ng'otuuseewa e Dubai tewali linnya likakata ku muntu nti olina kuteekako lino oli asobola okukubako ka emoji abamu tuteekako +256 abalala nateekako 8 ye kasita abanga ajja kusobola okulaba yes era ensonga lwaki twawandiikako erinnya lya nannyini agenda okufuna ebintu ebyo nti omuwala bw'anaatuuka wali ku lupiira e Dubai emwanguyire okulaba nti ye neyange gye nawandiiseeko lino erinnya naye nga tewali linnya likakatibwa ku muntu kuwandiika ku ki kati kambuuza ekibuuzo kino maybe kiyinza obeera nga kigenda wo oba nga kigenda waabo bekikwatako senga oli agamba nti nno omugugu guno si gugwo kuliko erinnya eritali liryo alina nannyini linnya eryo gwa providinze nti si gugwo gwono mulina era nababuuzizza nti ensawo y'omuwala gye mwataddeyo yabaddeko linnya nti tewali ne mbabuuza kati yo mwategedde mutya nti ye nga bantunuulya butunuulizi nembaga kati eno ebox yo lwaki mwagaye nti siye ngate mulina nannyini waayo agamba nti erinnya lyange era ye box yange nga tebampa ansa naye nga ezo zembeera zaabwe ku kisaawa awo balina abantu abatali professional omuntu ife tunyigira ku kisaawa awo n'otonyesa n'ezziga naye ng'omuntu akutonyesesa ezziga tawagirangako nnyonyi ya ggwanga wadde tiketi 2 yafunye mulimu bamuwadde omulimu atudde n'amanya nti kati ali awo n'akozesa omulimu gwe ye nga bw'aba alowooza abantu bannayuganda oba abazungu omukyalo oyo nina ekifaananyi kye ekituwe tukirabe omukyalo oyo munnakenya bwe mpulira kubanga ye Clara simanyi misindi oba misindi Clara tewaliwo bannayuganda babisoma okuwa munnakenya omulimu mukwano sijja kulimba nze kiba kinaalabika yo omukyala bamuyita Kirala yes misindi Kirala ekifaananyi ngenda kibateerako ojja kibateerako kubanga abaamu omulimu munnakenya ye Misire Kirala yes abaawa emisire Kirala nga munnakenya omulimu bannayuganda tewali babisoma sinze nga bamirimu mu Uganda Airlines batugamba Uganda Building Uganda kati ebyo sisira wenso era abantu bedda mu comment bebuuza lwaki wakozesa Uganda Airlines nakozesa Uganda Airlines olw'ensonga Uganda Airlines nnyonyi yaffe ya ggwanga ekituufu ekyo era President Museveni buli lunaku atukubiriza twagale ebintu byaffe by Uganda Build Uganda kakati nga sina nsonga lwaki mba nkozesa Emirates fly Dubai nga ennyonyi yaffe weeri tovala ganye nti nze ngikozesezza emyaka 4 tolowooza nti nno ebadde nnungi emyaka egyo gyonna wakati mu bugubi yes wabeerawo ensobi nemuzimulungula endala nemuzireka fe oluusi ogenda n'otuuka e Dubai ng'ebintu byo biwatise tebizze naye nga wabitaaginze n'obutabawa kuwa nsonga lwaki tebizze ne bigendera awo se ne zifiira awo n'obufiirwa
Sure, no genda bugenzi wati sama toke go tukeyo gatunde obeko ne chokola ogendo tukayo nga tebabiresi tebabitaddeko tewali akuwadde ensonga naye ebyo bunne ogamba bagumuze sibe yambulira naye kino ekintu kyatutuuse ku mutima n'engana y'abantu bano ddala beetaaga baveeyo bannyonnyole eggwanga lwaki bakozesa abantu abatali profession kuba ennyonyi endala ne bwebeeresa ebintu byo bakunnyonnyola mu zi email babeera n'ennamba z'owoosalira tiketi ne bakunnyonnyola nti munaye tusonyiwe ebintu byasigadde olw'ensonga eno n'eno n'omanya n'olaba bano bakompensatinga ne biggwa bano ebintu byonna babitwala for granted bano batuyisanga oba nkugambye akanako ke wazaala k'otegeera n'okagala tuulaawo wadde nga gw'oli mu nsobi ne katuula situka ne kasituka n'ogamba abantu kika ate muli bakiraaya nti yes oba temubasasula babatwalira bwereere waliwo tiketi gye basalira obwereere ate tiketi nga ya bbeeyi $800 200 $600 in fact nakoma okutambulira ku tiketi y'emiliyoni 1.6 emabega katuli mu $800 miliyoni 2 bwe tutambulira naye nze nenkuwa ewiiki miliyoni 4 za tiketi kubanga mu wiiki oluusi tutambula emirundi 2 naye gwe n'oba ng'onkwata nga kasasiro ng'ekisassalala so obudde buno kiki weetaaga obudde buno kye neetaaga kubanga bo baadde baŋŋamba mbu oba ebintu tubitikke ne mbabuza mu bitikka ne yagenda obirisivinga mwana yagenze dda ku mulimu ate no mubinziriza nze kiro z'ebinyeebwa 3 nzikozesa eki box saali kaayanyirwa binyeebwa ebyo kuba ssente ntono nnyo nno okusinziira ku ssente ze tuteekamu naye nagambye leero njagala eggwanga limanye ekimala baveeyo batubuulire lwaki batukola ki batuyisa bwe batyo era nze njagala bo bennyini basunsule mu bakozi baabwe bamanye abakozi abamanyi omuntu w'alina okukwatibwa naddala client abawagidde ebbanga ate ne bw'abeera akuwagidde mulundi gumu era naye kwolwo aba asazeewo akuwagire era naye oba olina omuwa ekitiibwa omulundi omulala akomewo omulundi omulala akomewo so kati obudde teweetaaga bintu byo weetaaga mbyagala mbikozesa eki nze nabagambye naddaze already nabawadde omwana namuwadde ennamba ne muwaayogere nabo kuba already yali agenda okukozesa ssente ezo ayogere nabo bamuweereze ssente boogerezeganye naye bamanye ssente meka ze balina okumuwa bazimuweereze tebazimpa sizaagala naye baziweereze omwana abadde alina ozikozesa n'olulala bateekeyo obuvunaanyizibwa okumanya nti omuntu alina kuyisibwa bw'ati ne bw'ati yes so mulanga kigwe okubira gavumenti omulanga gwenkubira gavumenti yaffe eya Uganda banaye bwe muba mugaba ebifo mu bantu bebubiwa mumanye nti abantu abo basobola ebifo bye mubawadde mulemenga kuva buvyeri ono naga nti nyinayo omwana wange nti olwokuba nkumanyi nti nyinayo omwana wo tuulaawo genda okolaawo noli nti ninayo sister wange nti olinayo sister wo nti tuulaawo ne mutuuza abantu mu bifo bye batasaana kutuulamu ne bakakkana nga bakoze bye batalina kukola kuba kyalina okukola takimanyi bino ebintu tosobola bisanga mu nnyonyi ndala bisangibwa mu yaffe eya Uganda Airlines olw'ensonga nti balina abantu abakozi abatali profession Pasewole banyaba ensonga zezo ndowooza muzuulidde bulungi nnyo so gwe kikwatako weetereeze beetereeze nze sizze mu bubi naye kiyitiridde ate ekikulu nti nabatuukiridde bagenda gamba okuba nnyonyi ya ggwanga sirina nsonga eginkubya nkyagikozesa nkugamba nti n'obutasukka nnaku nga 3 nja gikozesa era ntambule totidde kugobako ate banaaba bangoberako ki koze okujja nga balina ensonga zaabwe nze wano mbadde mbabuulira bubuulizi bamanye era bwe banagobako nga era banangoba nja kujja kugambye nti munnaye bangobye nkugambye nti bangobye kakati bubaka ki bw'olina eri kuba kati taata waffe omulungi ennyo President Museveni gwe twagala ennyo era
yagireeta ennyonyi mu Uganda. Kati obubaka bwenjagala okuweereza eri President Museveni yeebale yatuleetera ennyonyi. Ennyonyi nno nnungi eyo bw'oba togikozesangako gy'ogikozeseeko. Nnungi, saavisi zaayo nnungi munda eyo. Era bwe muba mutambula kiriya nnyo buli kye weetaaga okifuna. Naye obubaka bwempereza President Museveni yeebale tuleetera nnyonyi, naye atuyambe ennyonyi yaffe agiteekeko abakozi abagwanidde ogikolamu nnyonyi y'eggwanga. Yes. Okay, basebo ne banyabo ensonga zeezo ndowooza muzitegedde bulungi nnyo. Mu byonna byonna kye kyasinga okukuluma? Mu byonna byonna ekyasinga okunnuma twannyonnyola omukyalo oyo. Abaana bannyonnyola omukyalo oyo. Ne tukozesaako n'abakulu mu airlines ne tubakubira. Ne bakubira omukyalo oyo. Omukyala teyawulira, ekyasembayo yagamba abaana anti mukubidde abakulu bajje babibateereko. Naye nga ye twamutuukirira ng'omuntu kubanga tetwali mubuusiza maaso ogenda eri. Ne tumutuukirira abaana ne bamwegayirira n'alaga nti takyagala na kubawuliza. Ng'omugugu agulaba. Naye n'abagamba sigwa mwe. Nabo nga bali awo n'abaga sigwa mwe naye nga talina nnyini. Ne twegayirira bwe twegayirira ye n'atulema ne tugamba waeka tukubira kuba tusingako bo tubannyonnyola. Osanga b'ensonga banagitegeera. Ne tubakubira nabo ne bamunnyonnyola. Omukyala teyategeera nsonga yaffe. Sitwamanya oba yali alina stress ze, kwegamba bizibu bya kutegeera naye nga bwe kityo bwe kyali. Kale basebo ne bannyabo tetujja sukakaawo mbeere bulungi.